Manye kuno kuori edo mpulia bulu unji nyo njagala sete gere nti mtu esibieko ate mwagala kusanya Buganda na ye mfunya information okuva monsoli mazange oba mfuna malunguze nga zinda ganti mute kateko kuagala kujo kutesa ni Buganda kusonga nti mwazu chitegera mtu lugunyiza Baganda mwase mwajieka amataka mwatuteko bulichimu nemu mwamuda mbisengi vya mwuri yela jizinga nti wademo ino kujiza mwuri state house Omuganda asigala yafuge gwanga Uganda economically, socially, politically. Chilo kanchi bagambi. Yevumbika ne yetebeka ku bukulembeze bw'eggwanga balina enteekateeka ne ba generals be okuba nti baagala kuteesa na Buganda kubanga ekintu kibatuddemu. Kikikuba sinzidde kibatuddemu. We twogera yoseti bahabura tabisa mutana wakalekezi convoy gye mulaba yetambula kuliko ne toy ennene. Omwami ono takyabeera mu mmotoka ye official. Kuliko emotoka ehika cha Peugeot. Subaru. Subaru nebuza abuza. Olumwebera mu motoka eddako maso oba ezili wakati ngeri enkalu bataddemu ekintu ekifananiza mu Seven si yalimu kubanga akweka nnyo akimanyi tabamunonya banje. Ono yakasukka enfunda nya nga bagala mujjawo ne yekweka. Kati emotoka jatambula mu ekika cha Subaru eri temumulawoze mujja mulabamu. Era ebiseera bisinga babagenda okudde waka. Olumu wabagendo furuma Emizimu jene jimugama mkulu to furuma kubaka tengoro lukuna lorowede omwami yonu ya ino genda kwa state house entebe enda kaseo agendo furuma buati na atula momotoka na asoka na yata natula motoka na atula mubile waguru ndoze Emizimu jene jimugama mkulu to genda era kulukuna ya dabulu jimu state house na atula mpaka pesa wala sawa nyeze chilo nibali kwa mkunguza nibali kwa mtuwala jialaga koro na kunenga na chukulu wachimanyi bulu unji nyo nti Emizimu jejimu imiliza wana nate jitu kechisa na jikuvamu katichiche chili wofia jarimu batu sechisa na bakiriza nti nebo tunakona tutia ngate tusinda support ya Baganda tuba tumalavisela tuba se tuba avuaziza tuba jieka amataka na ya Baganda baganye tugezeza kwa kubawa yunguzi abamu chiganye Agenti wa mayigage zizi zako kukula bulichimwe kisoko kubanga abuza uteke mikule jenja ule mengo okukula bulichimwe kisoko kanacho chigane kubanga nzemba fuki dechambikwa ila chovora banti chibuzo mkulu kandu mkasa chiyabuzi za sichaba deku program chichaba de chitichaba deku program mkulu wasanya karo chasipita mayigage ya sindi so muandi isiwe ngamulewe kutivi na gamba utuwale chibuzo chwe kandu mkasa achibuzi lupa chagula nyisenta Era omwami yalese ekibuuzo ekyo yazadduka okuva mu kibuzimbe kya Bulange n'ayingira masenge ekibuzo n'ayagala akiwaani n'akiwa kaddo Mukasa tekyabadde ku program kubanga mayigali ku pressure nze mayiga sikulinaako buzibu ate tukwana kuomu tetuva mu kika kyekimu ekizibu kyange kyemmanyi nti abayita Abaganda abamu muli mu luko olusanya Obuganda ng'abasajja abaasookawo abaakozesebwa Abazungu okufuna amataka amanene okuva mu Buganda bo ne bagaggawala ku lwabwe ne beera bya Buganda kati nammwe kyemuliko Yezo kula chinkuruwana. Sisora kuwe mula wado kuvuma. Echo sichisobora. Just increasing out no kubuli ebintu bintu vyo ino kutegira. Ochulida bulungi. Yezo kula chinkubuli ya bintu vino. Sina utaru nawe kubanga sikubanya tumanya. Na eche kubanya chile chitichimu. Vemengu nga nabu jisimu fungize. Otudize damula ya fujidize kabaka njini yo. Balondo mtu mula joku dukanyo uganda kubanga Buganda busanyi zao. Mola he. Kali chojisanyi zao. Webu zabu zanga fukana ba noza anaba lakono gano bambali diza no gano bategeze guanga nga ne mchala wa wakata maitu inaba lugu wabaza na mumu sekulitare wo na chuna uchibu zabu zo kumale banga dene chukano sindi kebi enjo bijibi numbirubi umbala isera nga nyegira muzikiza kubanga teri ya jakula ba mchita gende bulungi kati Museveni ya tege denti Abaganda ne wana akura atia aino kogina na wo which is too late one ulichikula Abaganda ulie menge sawa zinurufu luano lewa maiga kubanga woyagula kutesa nabo woyagala tesa naba masaza naba basiga bona nsowone naba bafu antilu nga yobala balizuru luzingidwa woyagala tesa naba kulu webika abasingo bungi naba bafu abasingo bungi nsowone mayigali ya mengo nsowone na ye mufu ba mungu bada mbili kumina mkaga endagano jumayi unu njindi baji sazamu ogenda tesa nani ogenda tesa nabani ensozi za fekuli kemi sambwa ama inja gona mwaga kubane mugasa emitinde mujisanya awo
entobazi ne muzisanyawo musa abaana ba Buganda kabaka yenyini mwegezeza mu mutta mulooza musibu tategeera ogenda kutesa nani mugume ekiri atabala kye kirana sigadde waka buli mukulembeze yena abaddeko mu Uganda eyeeteeka mu Buganda nayagala obusanyawo amaliriza dusenisinde teri agenda kutesa nawe ku nsonga kubanga mwetemukimanyi nti omutima mu kyekisinga obukulu mu mubiri gw'omuntu Buganda gwe mutima gwa Uganda buli lwokinywa omuganda n'okinywa Uganda buli lwotta omuganda obose Uganda njala kubulya ebitundu 85 ku buli 10 ensimbi ezikola mu ggwanga lyonna ez'omusolo ziva mu Buganda bali abasasula omusolo bannayuganda abasangibwa mu Buganda nga bakozesa ettaka lya Buganda n'ebizimbe bya Buganda kati mukulu goba otuula n'okajjala nga kamuja ali ku malaalo tamanyi nti munda wali omusajja oba omusajja oba omukazi w'amaanyi afa gwebateekaawo n'okinekkeriza obugere bwoti ngoloza nti ogenda kunyigiriza Buganda okisa bangi nnyo bagituddeko bamaze badduse era nawe kyekiseera kitunda ng'ogenda kuteesa naye kubanga emmengo wafu abambejja b'odiringa nabo nsowole omulangira David wasajja g'odiringa nabo nsowole mayiga musajja munyalo atwamutegeera naye nsowole Olukiiko lwa Buganda n'abantu b'amasaza bonna abaliyo abasinga obungi n'abesigo bonna bafu basajja ba kabaka ab'ensonga bagoba emmengo ne bakatikkira bawumula kati mukulu donna ky'otugamba gumira pressure yo time yeetuuse mugende ekyo kyonga kimaze sagala kiri wakututegeeza mbu mugenda kuteesa tiwali kye tugenda kuteesa nammwe tuteese kintu kimu ng'obuyinza buzze mu bantu omukulembeze olwo bantu kyagalonyi ssentamu omukulembeze wa Buganda omukulu ye Ssaabasajja Kabaka gumwagala okutta ate gwe yagala okuteesa naye ku diuki mami abaloga akatayiro